Muzikize nebaze ne team eteeseteese omukolo guno kubanga nze nsangiddwa nina ebizibu byange. Muganda wange Vice Chairperson wa Dimba Lawrence ne basentebe emiruka ne bateking over. Tuli basanyufu nti mukozesezza olunaku lumu lwokka olwajjo okuteekateeka omulimu guno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Seeka Kakayire, omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kisusunku kya kinyonyi n'embuusi omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa. Nkozesa kisusunku kya kinyonyi kino kisula gu n'embuusi omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya, visa ziganye, mpapula ziganye, buli kyokola tekiyitamu era gwe tonna kyofuna. Ekino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalima okusumululwa. Mw'abalina ebizibu balemeddeko tofumbirwa, jangu ewange wa Seeka Kakayire kusumuleko ebizibu nebadde bukutawanya. Nsangwa ku namba eno 07554 nsangibwa nina ebizibu byange. Muganda wange Vice Chairperson wa Dimba Lawrence ne basentebe emiruka ne bateking over. Tuli basanyufu nti mukozesezza olunaku lumu lwokka olwajjo okuteekateeka omulimu guno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate oba singa nabyo baddemu yalibadde bitya, ndowooza twali tulina okugaziya ku kikomera. Muzikize nebaze n'omubaka wa Parliament embeera yonna gye tusobola okutuukako wano Makindye East agibeeramu n'omukono. Ssebo weebale nnyo, byonna obituwadde okuviira ddala ku benefit of doubt, okudda ku goodwill, okudda ku material and financial support. Buli kye twetaaga okutambuza constituency okituteereddewo. Waliwo kaseera nga tutandika nga kyenkana gwe wekka gw'otwesiga, naye kati abantu abalala bangi bagenze batwesiga era bwe twogerera tewakyali muntu akkiriza muntu kutugambako wano. Njagala okwebaza okusookera ddala atuwa ekifo kino tukikozesa nga NUP nga tatuwadde kakwakulizo nakamu. Naye n'ekirala mu Makindye yonna kati wano kangatte Makindye yonna division Honorable Nyekono ne Sipiika be bokka abakozesa ofiisi zaabwe okumekinga sure nti abalwanyi babeerawo. Ne bw'onoogenda mu slots eziri mu ofiisi zaabwe era ogenda olaba nga abalwanyi abamanyiddwa era be bazikola ki. Naye mwennyini ndi mu ofiisi ya Honorable Speaker, osanga singa siriimu, singa emirimu egimu mbeera ngikola ate era ndiyo lyeri n'atawaanya ate n'omukyala n'asaba akameeza, naye byomba nabimaliriza okuva mu ofiisi ya Speaker kati nenkwasaganya struggle nga tebakikola ki. Honorable Nyeko okuva mu ofiisi ye ey'oku Parliament okudda ku y'okukyalo ambulance eno yakakyusa abakozi bangi kubanga loosi naffe tulema okwebeeramu nga bafuuti soja, naye ogenda olaba bonna abaakagibeeramu nga balwanyi ate abalwanyi abatali bakwogerera nga beebo bennyini betumanyi nti mutuufu baabwe batambulirako ekibiina mu Makindye East. So tukwebaza, njagala okwebaza abalodi kansala ne bakansala ba Yosefiri, nabo balungi mukama wange ekisukkiridde lwakuba tewali budde nandikubuulidde ebirungi byabwe okusingako awo. Chairman Ssemukoma tukwebaza omukisa gwe watuwa n'otuwa platform eno era nja kukakasa tugikozesezza bulungi era ekibiina kyaffe kiri safe mu Makindye East. Muzikirize njogere kasonga kamu olw'obudde. Tuli mu Revolutionary Party, ekyo tewali akiwakanya, naye tukyagaanye okuyiga revolutionary discipline. Kati awo kiba kitegeeza tuyinza okufuna obuzibu essaawa yonna oba tuyinza okulwawo okumaliriza olutalo lwe tuli mukola ki mu kukola. Enteekateeka eno twagiyise ku ssaawa 3 nga tuluubira nti 5 oba 4 oba 6 tunaba tumaliriza, naye ate ze tutandise olw'okuba tulemererwa okukwata obudde. Bwe muba muli mu byakulwana ate nga temulwana wrestling wa byamizannyo nga mulwanyisa nakyemalira musuula, ekyokukwata obudde tekibeera optional, kiba oteekwa okukikola. Ebintu bingi bifiira mu budde naye tuba tulina kitwabaze nga tulinako gitulina okuteeba, bw'osuulamu eddakiika eyo oba ogisse. So kubegayirira mukyeyigirize omekinge sure nti bakugamba ssaawa 3 tokkiriza wadde okusuulamu eddakiika emu. Nkimanyi kizibu nnyo mwenna okuyiga, naye mbadde njagala wabawo waakiri abantu 10 mu Makindye East mukiyige, mutandike n'okukyenyumiririzaamu, naffe tutandike n'okukiboogerako nti wabula oyo ye ku ky'obudde yakola ki, yakimala. Otherwise tujja kupanganga ebintu nga bwe biyiika olw'obudde. Ne struggle etuuka okuggwa
nga tetuli ku mwanjo kubanga tulina obuntu bwe twalagajjalira. Tusobola obeera mu bintu bino akantu kamu nga katono nnyo ne bakufuula unique. Nga gwe ne wabawo omukisa oguze abantu basobola kulowooza ku ggwe naye ng'akantu k'okola k'osinga ku banno katono nnyo. Bannakyembadde bonna bimulabe baggwanga abantu bayiye ku street emiliyoni n'emiliyoni. Oluusi nakyembadde bamala omusuula naye abamu struggle ne tusala nga tugabanyegabanyaawo era gwe tufunye. Naye ng'ekizibu tekirina kwagaba naye nga tewalina kintu kijjukiza bantu nti naye walimu nga by'ebifaananyi obirina ng'era ogamba abo nali nabo kale Museveni paka leero waliwo abakyagamba nti wali naye ng'era ddala baaliyo. Naye bw'obeera mu bino ebintu funayo akantu akakufuula unique nga gwe nawe kekakunnyonnyola nga bwe tuba twogera tugamba nga bwe titukumanyi nti buli meeting gw'osookamu akukaka kweyimirira ne bw'oba nakigwanyiziga eby'okuggyako Museveni tebikwatako nnyo nga gw'olina ky'obala era kikkolera. Bw'oliba otadde ku mmeeza application yo tuligamba nayo nabadde asooka mu buli meeting tuyinza mugamba ki okuggyako okumubeera obuwezeewa emabega. So twerwane ku budde tubukwate wano nga buli omwana agala kwogera naye nga twalinoonye essaawa 2 naye ng'oyinza n'osanga ng'ebyatukeereesezza nga mutuufu temwabadde nnyo maki makulu nga byabadde jasi byakubuuza batuuse ne bagamba abakyali batono n'oddamu ne weebaka oba n'obeeraawo n'osigala mu lwali nga gwogamba mala kutuuka naawe oli otuuke azifu gwe Kyagulanyi. So awo twetereze naye ako kankakumi awo tulonshinga kuwandiisa newakubadde twatandise dda era ndi musanyufu nti mu bukulembeze bwa Madam Registrar ensonga ya registration etambula bulungi Makindye East mwandibakubiddeko ne mu ngalo. Tetunnafunamu kusoomoozebwa kw'amaanyi n'okutono okuliwo tukunenyeza bakama baffe abali waggulu awasemba kubanga tugamba nti mutuufu bukaadi tubufuna mu ngeri ya kisaazisaazi. Buli kaseera tubeera ku booda okukimayo kaadi ki endala mu muluka kaadi 5 tezirina kyezisobola kukola ki kukola naye nga mwewale nnyo mu mbeera yonna okubanga mukkiriza okutambulira mu mbeera ne ziba tezinatereera. Abakulu bagenda kutubuulira oba basobola okutuyambako ku addressing ensonga eyo naye nga sofa mu Makindye East kiri bulungi. Njagala kubagamba nga bagenda okubalonkinga abakulu nti ng'ogyeko okwewandiisa mu nsonga eno eya registration mmwe naddala abajja ne tutuula wano mulinamu omulimu omulala oba mwesigwa kwewandiisa nakudda waka. Kirimu okukunga n'okujanjawaza process eno. Twagala kubata mugende muleete buli muntu ategeera ayingire mu register. Tetwagala kulabayo muntu mu kitundu n'omu ategeera nga mu register taliimu. Abatategeera nabo beekunga ne beewandiisa emyezi ng'ebiri egiyise. Yero buku zaaliwo nabo ne beekolamu omulimu awo nabo ne beewandiisa. Kati nammwe abategeera mugende mukonde kubategeera bannammwe bayingire mu kitabo ekiki ekituufu. Birimu sensasi naye naffe azifu tuli mu sensasi bw'okigattagatta obulungi tuli mu kumanyagana na kwongera kwetegeera tuli bameka. So naffe kitukola bubi bw'wabaayo munnaffe asigaddeyo nga tetumutegedde nga muliko lisaffe takola ki taliimu. So mulina omulimu ogwo ate n'abantu betuyingiza mu bitabo mubagambo bamulaba bakubanga bwamba nti toyingira buyingizi kugamba nti nange bambale. Buli woyingira mu kitabo ky'abannakyukakyuka oba ozze obanga akola obweyamo nti nange nina kyensobola okukola oba obuukinga mulimu nti tandikirawo. Ate mu nuupu naffe batudiployinga bano bakama baffe naye kikkirizibwa nawe okwediployinga nti bw'omala ogamba nti kati nange ndi memba ne kaadi njirina obeera olina ebbanja okufuula buli akulinaanye okutandikira ku mukyala wo b'ovuga nabo booda b'onywa nabo omwenge bonna bafuuke bammemba. Tujja kutwala otukungireko n'eggulu otukungireko ne mu Amerika ng'ekiseera kituuse naye sooka otumatize nti okukunga okusobola ng'otumatirizaawo nyini w'okola ki w'oli. Nze njagala mpitewo ku stage kw'ovugira booda nga wakyaliwo abayimba Museveni nga sitaba na kusekerera boss oke kusekerera gwe kubanga ng'ogyeko n'okusekerera naye n'okwekengera kubanga ngamba kisoboka kitya ku bintu byonna by'omanyi
kwajja mu meeting etwogera ensonga zonna wakiri waliese bali bafala batabiwulira naye naawe abimanyi tonabibanyonyola. So gwe olina omulimu ogw'okukunga naye ne gwokuuze amanye nti olina mulimu gumwokedde kukunga. Twagala tutuuka ekiseera nga buli omu yeebuuza baba awandiise mu yero buuku bavudde ludda wa. So sigenda kusukka olw'obudde naye nga mbeebaza ate n'abatuteeseza enteekateeka eriyokugamba nti naffe tulonkiige kuba ffe twali tutandise butandisi nga bwe twagadde naye omubaka n'atugamba nedda naffe tukole ki tulonkinge era leero tuli ku lonki. Era tubasaba mukkakkane mugumikirize embeera y'obudde ekisooka ffe twasoose okusobya obudde. Bano bali mu kugumiikiriza ffe otherwise singa ffe twabukutte bwabadde bumala bulungi buli omu okuva wano ng'obudde bukyali. So munzikirize enkome wano byogedde ku Katonda n'ensi yange naye bandagidde ampise mukama waffe okuva ku EMC ate era nga ye muyambi wa Secretary General ajje atugamba ebigambo eyanza neyanze. People power. Our power. Kawaga neyanzege. Yakoze kazindalo kano webala okutobereza ku muzandalo gwa yero. Thank you so very much. Honorable Member of Parliament, Oko Person wa District, Speaker, Lord Councillors, Laba Division, abakulembeze abali eno, bamemba b'ekibiina, abeegwanyiza okuyingira ekibiina, nsanyusa okubasinkana. Amannya gange nze Lwanyaga Alex Lovans ne Dirambogo. Lovans zitambula okusinga nze naye nga ndi Muganda omwana ow'awanyi. Ndi muyambi wa Secretary General, Personal Assistant mu office ye, ate nga ntola ku lukiiko olw'ebyokulonda. Nze wano okuwa obubaka ku buvunaanyizibwa bwe tulimu obw'okuwandiisa bammemba b'ekibiina. Omulimu ogwatandika nga gukolebwa departments 3. Organization and Party Building ekulibwa Dr. Kanabi, EMC, Election Management Committee, ne Mobilization, olukiiko olukulemberwa Chairman Nyanzi. Zo departments 3 zonna ziri mu buvunaanyizibwa obw'okulaba nti tuwandiisa bammemba abaasigalira emabega, abalekebwawo basi, abalekebwawo ekisumuluzo, abalekebwawo enkumbi nga bakutte omuyini, bonna tubayingize bajje mu umbrella NUP. Obuvunaanyizibwa obw'okukunga n'okumobilizinga bubadde bukolebwa nnyo abakunga era bagenda bukola nnyo. Naye mu budde buno buli omu mukunzi. Memba w'ekibiina, kansala, Lord Mayor, Mayor, buli muntu yenna kati okunga kubanga oyagazisa abantu ekyo ky'olimu kyeweeyagaliramu ekibiina ekya NUP. Kunga ng'okimanyi ky'olina kw'okunga ng'abadde awakanya naye olw'okuba by'ogenda omugamba bimwagazisa okukola ki okuyingira ekibiina. Tetukunga tubagambe pillars zaffe 6: discipline, reliability obwesigwa, inclusiveness, integrity, patriotism ne service. Ndidamu ennyukuta ziri 6. D stands for discipline, reliability, which is R. I, integrity, inclusiveness, which is the second I. P stands for patriotism ne service. Kwabo bonna omuntu aba alina at least ebisatu muleete kubanga ebisatu bijja twangula okubimusomesa abikwate. Nena alina ekimu kyokka muleete kubanga tugenda kukola omulimu gw'okusomesa nga tumaze okukola structure obuvunaanyizibwa bwa structure zinazondeddwa kwe kusomesa abo abaana abalina core values entono ku bo. Tukwatagana obuvunaanyizibwa bwa election officer ne registrar mu buyinza obuweebwa party. Registrar yatandikirwako emirimu gya technical person mu kuwandiisa kuno. Abali below the registrar bayitibwa election officer. Mbadde mpulira nga mugamba registrar wa parish. Matanta na malala omuntu okweyita nti nze registrar wa parish gaba. Twala tayita yo mu ntandikwa paka wolimalirako emirimu egikuweereddwa bwe election officer w'ekitundu ekyo. Constituency ina registrar omu ye returning officer wa constituency. Ogenda kwa presiding officer ku kitundu kye kya parish kubanga abantu abali mu kuwandiikibwa gobawandiika gogenda okubanga enkala bwe zikomawo otegeera be bawandiisa ngo balinako obujulizi. Mbanga abayimire wano 7 aba parish.
bategere obuvunaanyizibwa balina gana okwepampalika nti nze ngenda okuwandiika nze mbiina bategere obuvunaanyizibwa owagaba aliwa gaba jangu emire wano nyabo bonna bayimire wano eggwanga libalabe nga yoge madamu Namyalo Shila Hani oyina okusinza ku voters register ya 221 abalonzi b'eggaba bali emitwalo 2,423 abawandiise bwe tuba tugenda mu kalulu batugamba twongerako 20% or 30 or 40 kitegeeza bano abalonzi baggaba bwe bana beeyongeddeko 50% or 20 bajjako emitwalo 2.5 bwe bagenda mu kulonda nakuba okulonda okusinza ku statistics abantu 9 balonda eggaba wadde bali 2,100 myaka 9 balonda eggaba wabula akenda akakalonda President Kyagulanyi Ssentamu kasanvu mu 2031 balonda Kyagulanyi Ssentamu NUP abo basalawo dda obuvunaanyizibwa bwo kati banoonya ne bawandiisa era singa oleeta register y'ekyalo gaba parish gaba nga batowooza abantu 8 babegobanga wekka kubanga obuvunaanyizibwa tulwana mbwagala otegedde kye tukwagalako abantu 8 kubanga bakasanvu kasalawo luli katunabala kwekunga bwekabanga kasanvu kalonda President Kyagulanyi 18 lwalonda Museveni olwali kyabulizibwa abazibu obudde obwo nyakasanvu kasalawo era gyekali bwekaba kasalawo nga gyekali buvunaanyizibwa bwo bwakozesa buli mukulembeze ali mu kitundu ekyo mugaba yonna okomyewo register eyo ngerimu abantu 8 okudda waggulu ne bw'oleeta omutwalo plus ebeerewo ati wetuna tumugoba anaabasinza okukola anaamulipuleesi ng'osanga n'abakko tukwatagana ekyo nno mbadde nkyogera ku muntu ogwo onoomu naye n'abasigadde mwenna munoonye ddata kwolina okukomyawo tukola okugenda mu kalulu ng'osanga polling station nga tufunyeko akalulu kamu asobola kubuuza ani akulembera wano tulinawo bantu bameka tujja kutegera tulinawo abantu 8 tutandikirako mugende mwetu aka8 be bano bw'oli mu kuwandiika oba ali kyesoba bewandiisa dde ba tebewandiisanga bw'oli mu kunoonya kati tubeetaaga Is it too much? Please go. Ekibuuzo kya kibuuza. Ekyo ndowooza nkimaze bannaaye. Registration si ya kuzannya. We must benchmark. Yes. Kaba bw'ogamba nti ffe tusinga. Makinge East yesinga amaanyi. Katugalabire mu ssente ezigenda okuva mu kutunda kati, katugalabire mu nnamba z'abantu bagenda okuwandiisa. Omuntu akuba essimu n'agamba nze tulina abantu bangi baagala kati bw'omubuuza bwe tukuweereza olukumi luggwawo nti tuyinza okuggwawo omwezi ogujja. Then how long does it take you to convince abantu aba 8 okwewandiisa omulundi ogumu? Buli muntu genjogera kitwale obuvunaanyizibwa bwo bw'okukunga bwakulaba abantu nga bayingiso bagende mu kitabo saagenda kwesimbako beesimba ku kifo tebeesimba ku muntu. And you don't need to be my friend for you to do something right for the party. Yes. Oyo tambuuza oyina maamawo oyina taatawo oyina mukazi wo oyina abaana wo bakubuuza. How you identify these people? They are only clerks to the process. Kunga abantu obengo ino bujizo obugamba nti bwe naleese bwe nasinza abantu 10 yaganya obawandiisa ngabo ambuuzanya abasindise. Then otumale tukantu research tukoze election officer tukoze ki tumuje because basindisa abantu 10 yabuuza gye bava. Inclusivity ajonoonye, discipline ajonoonye, reliability ajonoonye teyesigika. Tutunulira muntu mbadde w'NRM ekibuuzo kiri nti akyusa akkiriza. Political Party and Organization Act says ekibiina omuntu kyasembayo okusembayo okuyingira kyatwalibwa nga kyalimu. Era omuntu ayingidde olwayo ne muwandiika olwali tumutwala nti kyasembyeyo okubeera mu Katonda yatuyambye NUP ya Katonda ffe tusembyeyo mu kuwandiisa. NRM yamala. Kisegaza asazeewo n'akakaza kati ayingidde wadde wamalabyeko mukalaza NRM akyusizzaamu mu bwongo bwe n'okutegeera kwe. Ekyokulala ku police level tubadde twaganya emyaka 16 okwewandiisa ne twasazeewo 16 mu giwandiike tebalina ndagamuntu mbaweera kaadi naye tubeesooke. Let's write them as just supporters, don't give them cards but write their details, take their details because bw'amala okufuna kaadi bw'anaamala okufuna national ID tujja kutwata okwasa strategy mwajjayo abeera transformed into the membership card with a national ID. But write them at the data. Ekyokubiri, bw'osanga omuntu ng'agamba ndi munaku ekisembayo sina wadde 10,000 kaadi sina busobozi bwagigula naye muwandiike naye tomuwa kaadi
tukimanye nti kale ayaayaana osanga tunatuuka akasana tugamba ez'obwereere zijja kujja abo namuwanzi zijja zibawa. Don't give them the card but register their details. Have I communicated? Tuwuliziganyiza abantu Makinde East muwandiika abantu akimanye nti nina katala ly'okunoonya olukumi naye nimaze okwesooka gaapu yange mu register. Ekisembayo ngamaliriza katuwandiika abantu tetubatunuulira kikyayagala mu 2026 tubatunuulira ekikyatugattako bw'ayingira atugattako ku nnamba bonawo tuna kikyayagala mu 2026 buli muntu alina kyayagala mu bulamu. Kuno bwe kuba mucungwa waliwo agwagalamu amazzi waliwo agwagalamu ensigo waliwo agwagalako ekikuta agenda akole keeki. But as a party we want a full orange all together. So let's first have one full orange. Abagendo kijja bye bakyagalamu bajja bigijjamu obudde bwabwe nga bukoze eki nga butuuse. But for now tubeera tulina omucungwa ogwawamu. And that will be the only service we can give to this wonderful mighty party of our generation. Otunalwana nti oyalabika agenda kulwana nnyeko oyalabika agenda kulwana nze oba sipiika 2026 tannatuuka. Katonda bwakuteeka ku kitanda n'omala emyezi 6 nga toli mulamu. Let's not book ate tugana okubeera overcalculative. Awo omuntu agenda n'abeera overcalculative nga buli bwabala ebintu bisatu alaba tagenda kubeeramu ng'agamba babapirawo tumuyifukemu. Let's not fail the process okuwandiisa ki abantu. Tamaliriza obuvunaanyizibwa obuweebwa returning officer. Agi Jesra abakulembeze ogenda okukola nabo era bw'okuleegana nabo muyina kuwuliziganya. Communicate to them, make the roadmap and be clear with the roadmap. Tugenda kuwandiika wano enkya so that they mobilize in time. Bagana okuteekamu ssente ez'obwereere abaagala okugula cards n'azibans si zaabwereere bazigula ne baziwa ggwe. Babawulira nga baagala okuteekamu ssente nnyingi cards zibeere mu bungi baddize ssente zaabwe. Do it. The party has agreed okwongeza namba za cards zibeerewo, but election officer must understand nti enkya wengenda waliwo abantu 13,000 program agikola naawe kadi n'obeera nga olina 15,000 nga weeziri. Muleme okutuswaza mu maaso ge bemuwandiika kubanga omwaganya okukwatagana mu arrangement. Okukyusa tulwawo tukukyusa kasaba banga babudde genuine complaint from the field. I beg to submit. I am Ryan Alex Robbins. Thank you so very much. People power, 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 NUP, everywhere, NUP. So mukama waffe, Commander Robbins toyanza nnyo, webalire ddala omusomo ogwo otugudde amaaso. Mu kaseera kano kanyanjule focal person wa Kampala omukulu Hamdan Semugoma era nga ye chairperson Kampala District Mobilization Committee. Sebo toyanza nnyo toyanzege akaseera kotuwadde mumpe obugabo bwa focal person banna. Kunga Uganda kunga, kunga Kampala kunga, kunga Makindye East kunga, kunga Kansanga kunga, kunga Nyeko kunga, kunga Semugoma kunga, ra cha People power, our power, NUP, everywhere. Kunga Uganda kunga, kunga Makindye kunga, kunga Kyagulanyi kunga, kunga Jagenda kunga, kunga yote kunga, kunga fenna kunga. Abasebo ne banyabo ngenda kozesa eddakiika nga 2 zokka kubanga omukulu Robbins YMC ensonga zonna eziri technical azigyeyo bulungi. Sebo omubaka wa parliament, registrar, ssentebe wa kunga, balodi councillors, bacouncillors aba division ne bakama baffe mwenna abali wano tusanyusa okulaba. Amanya n'eddoboozi Semugoma Hamdan Kigozi nga nze Ssaabakunzi wa Kampala region, sub-region, ate nga nze focal person wa Kampala region. Ekisobola okutattiriza Sebo omubaka wa parliament, abantu b'e Makindye East mbeebazaamu ak'ensusso ndowooza olw'obukulembeze obulungi
obutafaanana constituencies endala tulwawo okujja Makindye East ne Nakawa East ndowooza mufaanagana wabadde tewannaba kubaayo nnyo tagali nga constituencies ki endala tubeebaza era tubasaba nti omulimu ogusinga okuba omukulu mu bakulembeze yadde tokwatagana na munno naye yiga how to coexist kulwa struggle ogenda muki maaso tetwagala buli muntu yazaalibwa yava mu mbeera ey'enjawulo naye ku lw'ekigendera ekyawamu ekyokwegagambulako nakyemalira mwami Museveni tukwatagane tuleke kubeera mu busongasonga butini butuze emabe guno si gwe mulundi ogusoose opposition okuba nga yefuga Kampala naye mwami Museveni akozesa olukujjukujju n'okubateekamu obutale obutono okulaba nti akyuse ekyo ekibaddewo mu kulonda okujja ne kidda eri so tubakubiriza era tubasaba nti ku mitendera egy'enjawulo tuyige okwemanaginga obutale obukole ki buggwewo mu Kampala tukimanyi ni mwami Museveni tatudde waliwo abantu baffe abaagenda ne basisinkana mwami Museveni era Makindye East nkyanoonyereza wayiri amannya nga 3 bw'obanga wagenda n'osisinkana mwami Museveni mu Province anyonyodde bulungi bw'oba WNRM tukukkiriza okuyingira kubanga gw'oba osazeewo wabula bw'oba otubaddemu n'ogenda n'osisinkana mwami Museveni ate gw'oba wabulabi gye tukola ki abantu abo abatubaamu nga bakolagana ne mwami Museveni be balikodinga abantu bagenda ne basuubira nti bagenda kufunayo obusente bwe bagenda nga bawa ripooti bye bawaayo bwe biggwayo batandika okuwaayo abantu abo be basiza abaana baffe be basibizza abantu baffe be batadde abantu baffe mu makomera so oba mukulembeze mu NUP ng'oli mulonde naawe atali mulonde ng'oli ku kifo ky'obukulembeze bwonna naye ng'otulimu kasita weekubireesa ne mwami Museveni tukujja mu ffe tetugandigenda ate oba bwe tumala okikola ne bw'aba mukulembeze ne yeekulubeesa n'oyo gwe tugobye oba gwe tuggyemu naawe era ovunaanibwa ki kubanga kino ekibiina tukyali mu revolution tulina okukola ebyo ebitatumalamu maanyi bwe tuba tugenda mu eno process ey'okuwandiisa abantu wano mu Buganda ddala okusinga abantu si balambulukufu abamu si b'amazima batunuulira nnyo ebigendererwa byabwe nze nkulira Kampala naye buli wawulira complaint oli complaint ogenda omuwuliza bwoti ku ssimu gyakuwa nga takuwa ya kibiina ng'agakaadi wano nze agenda okuwandiisa election official si wange oyagala owuwo wamugjawa process eno nga bagirambuludde nti twagala omuntu agamba nti bannaye ku kyalo kino kaadi tezaamaze kubanga okusalawo kugenda kuba mwe gye mukola ki akalu kano kagenda kuba kalayini so twagala nammwe abakola obuvunaanyizibwa buno agina ettiimu yo ne ba election official paka ku byalo edda NUP ebadde tenajjanga nze mwogezi wa Democratic Party mu kibuga naye ekimu ku byasuula Democratic Party yembeera eno gye tugendamu abantu bwe baweebwanga obuvunaanyizibwa ngaddira abaana bakojjaawe abamwanyina abasengaawe nga bateeka akakiiko bateekako okukola process kaakati akalube kajjanga bali abasengaawo n'abajjajjaawo be bateekanga akakiiko ate mu kalulu kajjeno nga tebasobola kujja kukola ki so twagala enkola eyo tube nga tugijjawo tukole ebintu mu bulambulukufu kino ekibiina kya bannayuganda kyawukana mu mbeerera enkadde gye tukola ki gye tubaddemu twongera okubeebaza abavubuka mwenna n'abantu mwenna okwewayo tukimanyi nti NUP buli omu waali ayita mu kunyigirizibwa okw'enjawulo naye tubeebaza nti muli bavumu twebaza kunga omulimu gwekoze nti mukoze voluntarire era tusaba
akakiiko akatambuza ebyokulonda n'ekkunga mukwataganire wamu kuba muli mu bantu mwongere okusitula spirit amaanyi ago ge mukozesa ne gakumye vibe y'ekibiina kino okubanga ekola ki etambula. So n'ebigambo ebyo nandyogedde bingi naye obudde nsaba okwanjula meya Ssempeebwa ono ye meya Abudde Kasanga titebuyimukako bakulabe. Omukulu oyo yakola omulimu ogw'amaanyi ennyo nga pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi ajja yali meya Kasanga ti yakola omulimu ogwo n'ogwakola ki ogwasooka. So sebo tukwebaza gine kaakati okyali ku struggle. Nsaba okutwala omukisa guno okuyita omubaka wa parliament atubuuzeeko bwe tumala tugende mu mukolo gw'okulonsinga office. Sebo omubaka wa parliament. Kunga nyeko kunga Uganda kunga NUP everywhere racha people power our power. Tuli live Makindye olwaleero akulembera Makindye omukulu Nyeko Derek owa Makindye East asazeewo okulonkinga enteekateeka ez'okuwandiisa bannakibiina ki National Unity Platform abataafuna mukisa kuwandiisibwa mu nkalala za NUP basobole okubawandiika bamanye omuwendo gw'abantu omutuufu gwe balina bali bameka, bamanye bameka ababeegesseeko, bameka ababeeyawuddeko. Enteekateeka zino zikyagendera ddala mu maaso nga National Unity Platform bali mu kuzza obujja enkalala zaabwe nga ne gye buvuddeko Mwai Museveni bwe yazizza obujja enkalala ze eza NRM. Ye n'atukakasa nti yafunye abawagizi obukadde 11 ne National Unity Platform nabo bagamba nti naffe katuwandiise abaffe tutegeere bali bameka. Tusinzire obukadde 11 obwa NRM n'obwa NUP n'obw'ebibiina ebirala byonna ebiriwo tufune omuwendo omutuufu tukakase nti ddala kituufu ogwo n'omuwendo gwa bannayuganda bonna balonzi kiyambeko okutangira okubba akalulu mu 2026 kuba omukulu otugamba obukadde 11 nga bali mu nteekateeka ez'okulangirira akalulu ka 2026 nti bakawuuse buva. Enteekateeka zino teziri Makindye yokka wabula zirina okutalaaga eggwanga Uganda. Buli kitundu kya Uganda balina okuddamu okuwandiisa enkalala z'abalonzi. Tujja kuba tulaba entambula eno bw'enaagenda mu maaso era ekibiina Secretariat ejja kuba etuwa omuwendo omutuufu nti tufunye abantu bwe bati be tulina mu nkalala zaffe ng'abalonzi b'ekibiina ki National Unity Platform. Our power, NUP, everywhere, Kasanga, Kabalagala, Lukuli, Bukasa, Gava, Kabalagala, Kiwuli, Zambia Estate, everywhere, Isugu. Abakulu okuva mu kibiina ekya National Unity Platform, Lord Councillors abali wano, Registrar waffe, Focal Person, Chairman waffe wa National Unity Platform mu Makindye East, wamu n'akakiikoko, bakansala Pelosi 3, abakulembeze baffe aba NUP ku miruka abali wano olunaku olwaleero, people power, our power, ne bafoot soldier bakyali baffe. Okusookera ddala abantu bano balina ekifo ekyenjawulo kubanga mu Kampala ng'abantu bonna batya okwambala ebimyufu n'okweraga ki kye bali, abamu bano bo baamira omwoyo. Bafutu soja abali mulimu n'abambadde t-shirt n'abambadde enkofiira. Twagala okubeebaza ak'ensusso
obutakitulekera ffekka. Waliwo bannaffe abamu abatiitiizi bagenda ne bakirekera ne bagamba tukirekedde abondo okubanga balonde. Kale myufu identity yaffe. Jeffe wewe oyambala ekimyufu oyawulibwa muki mu balala. Bagamba oyo wankyukakyuka. Oteekako baaji yange, baaji ya NUP, eyo baaji yaffe. Oteekako baaji, ekyo kikwawula muki mu balala. Beera n'ekintu kyonna nga kikulaga ntono waki wa NUP wankyukakyuka. Olunaku olwaleero tusse wano okulonkinga digital card registration. Tusse okulaba nga twewandiisa oba nga tulonkinga mass registration. Okwewandiisa okw'abantu baffe ki bonna gye bakola ki gye bali. Waliwo nno abatannategeera nsonga lwaki abantu beewandiisa mu kibiina. Mu abakulembeze baffe abakkunga, mu abakulembeze baffe abaalondebwa, ba registra, mukakataka abantu baffe okubannyonnyola lwaki bayingira mu kibiina eky'ebyobufuzi ne babeera bammemba. Lwaki omuntu yeetaaga okuba ne kkaadi y'ekibiina kyakola ki kyakkiririzaamu. Nze nzikiriza mu NUP. Wakkiriza mu NUP nsonga ki? Kaadi eno bagimpeerezeko kaadi entono eno. Kaadi eno waliwo omuntu agiraba n'ajjukira omwana we eyafiira mu ddwaliro olw'okuba nga teri basawo bakola ki bamala. Waliwo omuvubuka eyatwala mukyala we ng'alina essuubi mu ddwaliro lya gavumenti omukyala ajja kuvaayo nga muki nga mulamu. Waliwo ayagala okuba omubiri gumuluma naye tamanyi kikola ki kimuluma, naye talina busobozi bwa mitwalo 3 genda kwekebera. Waliwo alina omwana ku kyalo naye abaana bazunga. Feno Makire East ya ghetto. Olaba omwana atambula ku kyalo tasobola genda ku ssomero. Omwana atambula ku kyalo babeerawo bazannya mwaka ku mwaka bakuze kati batandise ku kyalo. Waliwo ayagala enkyukakyuka ng'alaba omwana yandigenze ku ki ku ssomero. Waliwo ayagala okulaba demokrasiya ng'abantu baba bavuganya ate oli tebamukwata olw'okuba ng'avuganya gundi. Bajja ne balaga Uganda empya nga bwe yandikoze eki, ne banjulira ensi manifesto bwe yandikoze eki. Ffe mu gavumenti yaffe eya pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu nti ebyokusoma tugenda biteekako essira, ebyobulamu tugenda biteekako essira, eddembe ly'obuntu tugenda biteekako ki essira. Ebintu ebyo bisobola otugattira ewamu nga bannayuganda. Enkulaakulana, enguudo, infrastructure tugenda biteekako ki essira. Abantu abalaba eggwanga lino ne baliraba mu ngeri ey'enjawulo era abantu abo gye bali bangi. Muganda wange Ruvans abadde annyonnyola wano ku statistics z'eggaba. Ekyo no kikulaga nti abantu abo bonna abaatuwa obululu n'abalala beeyongeddeko ku nkola yaffe ey'emirimu bali wiringa okujja ne bafuna ki kaadi eno. Awo nno we twagala okubakungira kubanga mu maloboozi gaffe. Gwe secretary wa kkunga, gwe informal sector owa kkunga, owabavubuka owa kkunga, ow'omuluka ssentebe abadde akola omulimu omulungi nnyo okkunga abantu baffe. Okukwatira owamu ne registra mu reaching out ku bantu bano yonna gye bakola ki gye bali. Oba oli yakakyuka jjo mumukkiriza akole ki, oli waalangirira nti munnange nze nkyuse, tewali nsonga lwaki oba omukola ki nkutunyuza mu bulumi abantu be balina eri gavumenti eno. Ife we tugamba abantu tetuli kibiina kya bulijjo. NUP ye driving party yaffe, ye bode tetukolesanga ki, naye ffe tuli people power. We tukinnyonnyola abantu baffe abamu tebakitegeera. Kino kibiina kubanga omuzannyo baguteekawo timunnanga abantu balina okubeera mu ki mu bibiina. Ate awo mw'osobola okufuna empagi eza wansi mpaka waggulu. Olunaku olwaleero tulina obukulembeze okuviira ddala ku ki ku kyalo.
waliwo bannaffe n'abali balowooza tikunga eno teri mukola mulimu naye olwokubanga ebintu byaffe tubikola mu rwanda style pawuza NUP ina structure NUP kyebali ku ground tewali kibeerawo ku kyalo kyonna tetutakitegeera kubanga tulina obukulembeze wane waffe Makindye East okuviira ddala wansi kunga eyo yajjanga kirabo kubanga abantu baffe emabegako wali twagenda mu kalulu nga tetweteeseteese ne tutafuna mukisa Comrade Alanya alina kyayogeddeku wano ne tutafuna mukisa kutegeka abantu baffe amawanga ago gonna agakyusizza mu bukulembeze bakyuka mu ssaawa nga bagenda mu kalulu olunaku olw'akalulu obanga akalulu kakoze katya kubanga bayinza okukabba nga bwe baakola naye olw'okuba nga tuba n'enteekateeka ne grassroot abantu basobola okuyimuka ne bagamba nedda bino si bye twakoze eki kubanga constitution y'eggwanga ekola ki ekikkiriza kati okwawukanako ne bali bannaffe abaavaayo ne bagamba balina obukadde 18 ate tebulina bujulizi obwaffe bulina obuki twagala abakulembeze abali wano abakkunga tuwandiike abantu baffe ate bonna bajje bakole ki beewandiise awo nno mbasiigire ekifaananyi ekya Uganda empya basiigire ekifaananyi eky'amalwaliro agalimu eddagala basiigire ekifaananyi ng'abaana bamwe basobola okusoma mu ssomero erya gavumenti oba nga ssente ensaamusaamu basiigire ekifaananyi ekikaayanya olunaku olwaleero abasuubuzi olw'okuba nga ensimbi bazitoola abantu ne bazirinnyamu ki ne bazibba oli n'aba n'essuubi n'agamba kale ndi musuubuzi nina akaduuka kange naye n'awulira nti eddwaliro ly'erubowa ensimbi eza looni paka nakati tekikola ki ekyo nno kitugatta nga tekiriko kwawula bibiino n'awagira ki kubanga ffe tuli radical tuli extreme kubanga tumanyi abantu babifiiramu abantu bafa mu ddwaliro buli lunaku ekibagaana nno okuba ekituleekaanya nti omusolo ifulisi abantu baagala okuwa omusolo waliwo n'ensi eziwa omusolo okusingako wano bwe tukola ki bwe tuwa naye omusolo balaba we gukola ki bwe gulaga enguudo zikolebwa tugamba olunaku olwaleero census ne tufulumya billions empitirivu ennyo ne tukyetegekera emyaka 10 n'ebikola ne bikola ki buli nsimbi baagala gikola ki kugibba n'owulira olunaku olwaleero tubuuza sipiika biki ebigenda mu maaso ne bavayo ne bamuteekako ki ne bagamba nti abo batulwanyisa olw'okubanga tulina etteeka lye twayisa fe abayisa etteeka nga paliyamenti yayisa ki si muntu gwoba bakukwata nga olinayo wenyigira mu bubbi olunaku olwaleero bagamba wabba amabaati ogamba bannoonya birala ogamba kati bali bazungu kati n'ab'e Dubai bataddeko ki envuumu kati tetwagala mwetiitiire ku kyalo nowaba erosi ku kyalo nga mulaba ate vaayo yogere kubanga ye people power ffe twogera amazima nga bwe gakola ki nti wabba amabaati igwe vice president baminisita aba finance mwabba ki temwabba amabaati gokka mwabba n'embuzi kati amabaati kyekiwulikika naye ensimbi ze babba ez'embuzi ne baleeta embuzi ze baagulira ku ssente ezawaggulu ate bo babbirawo nnyingi ekyo nno kyekiremeseza gavumenti ya General Museveni mu buki enguzi kyova olaba bwe tukwata ku muli w'enguzi tujjayo n'agaki kati saagala mwetiitiire ku byalo temukkiriza nguzi ku kyalo namwe muyimukirize ndi ssentebeewe wa zooni eno ekigenda mu maaso si kiki balabewo ekyenjawulo ku byalo byaffe ku bakulembeze ku bantu abalina endowooza ng'eyaffe ne ku levo eyaki tugande kirabira ku paliyamenti kuki okka oba tugande kirabira mu kibiina olw'okubanga ekibiina kivuddeyo kisalidde omuntu mu kutuukwamu kati nno ffe ekyo kyetukola ki kyetwagala so njagala okubazzaamu essuubi n'okubagamba nti ku mulundi guno abaali balowooza nti muyaga buyaga waliwo abaali balowooza nti guno gwali muyaga gwali kuyita buyisi baali tebannatuwulira
bali tebamanyi nti wajja kubeerawo mu kiti okujja nakugambe ono General Museveni tugenda mulwanisa n'amaanyi gaffe gonna. Ono General Museveni tugenda kumutwala kubanga ku luno egenda kubeera tsunami. Ku luno egenda kubeera tsunami etagenda kulekayo kintu naki nanti babrandinga guno muyaga buyaga. Kati no balinde ng'ekintu tukiyiye. Tebuli tetwafuna budde kunyonyola abantu baffe kiki twagala okukolera eggwanga lino. Tetwafuna budde kuteekateeka kibiina nga bwe tuli mu kukola. Olunaku olwaleero ku byalo byaffe abantu balina kaadi zaabwe. Olunaku olwaleero tulina obukulembeze. Kati nno eyo gye bayita tsunami ekola ki? Ejja. Message yaffe mugituuse mu bantu yonna gye bakola ki? Gye bali. Mubagambe ffe ku nkyukakyuka ku nsonga y'omuntu wa wansi tetuddira ku muntu ku liiso kubanga ebyo bye bireetedde eggwanga lyaffe okuddawa emabega. Message bagiggyeyo bulungi, si mukulembeze gundi. Abantu abamu ntera okubawa example, si kulonda nnyeko n'olowooza nti nooze nnyeko kikoze kitya? Kiwedde. Nnyeko ajja kubyogera. Ajja kukusanyusa mugamba akasajja tekalya ssente, akasajja kagumu, akasajja kayimiridde, akasajja tutambula nako, akasajja tubeera nako. Naye ebizibu tebijja kuggwawo mpaka ng'ekintu tukikoze tutya? Tukisimbukuluddeyo. Mpaka ng'ekintu tukiggyeeyo. Bw'ojja okulaba abaana nga bagenda mu masomero ne bakola ki? Bw'ojja olaba ensimbi y'omuyi w'omusolo nga tekola ki? Nga tebbibwa ng'ekola ekyo kyerina okukola ki? Ng'okola akasenteko ne katuula mu ki? Mu nsawo. Ekyo nno kye kigendererwa kyaffe. Tetuli mu kwagala bwagazi kukyusa bukulembeze lwa mulimu. Obukulembeze bukyuka okumala emyaka 4. Kale ekyo kituufu, ebikulembeze bulina okukyuka. Omuntu talina tulemerako okumala emyaka 4. Omuntu talina tulemerako okumala myaka 4 nga takola ki? Naye waliwo ensonga ssemasonga ziri ze tukola ki? Ze tusimbako essira. Ez'omuntu waki? Owa bulijjo. Kweyagalira mu ggwanga lye. Kubanga olunaku olwaleero lwa kulonkinga sigenda kwogera bingi nnyo. Naye tutera okugamba abantu abamu. Oli bw'aba nga yakavamu NRM mukkiriza akole ki? Nze we nali nzija abantu bali abamu tebakikkiriza. Ate nga nsiiba nkyogera waliwo bakikolesa advantage antabo bakajja. Naye bo abali ku mulamwa. Waliwo abaagala okitukubisa. Ate ku myaka gye nnina mwali mwagala. Naye waliwo abaluddeyo abakola ebikyamu ebikola ki? Waliwo abatuula ne Museveni. Waliwo abatuula mu mmwe nga baagala okubabuzaabuza nga naye bye bakola mulaba si bya nkyukakyuka abo mugobe. Naye mu ngeri ey'enjawulo ndabyewo muganda wange mutabani wa Simbwa. Muganda wange yimuka abantu bamulabeko. Kati abaana abalala bangi nnyo abali mu maka gaabo mwe mulowooza nti veteranti olw'okubanga yali NRM, olw'okubanga yali chairperson NRM ku kyalo. Nabo balowooza nga kitaabo banga ki? Abazadde basasulidde abaana kati beetegeerera bagamba wano waliwo ekikyamu. Naye ate n'abazadde abo bw'otunyula obulungi ennaku zino nabo baffe. Era muzeeyo omundabira kubanga message ye ndaba yakyukira ddala ng'akwemu. Kati mubatuukirire yonna mubakole ki? Mubakunge bakole ki? Beewandiise. Temusosola muntu n'omu oba oli awakira gundi oba awakira gundi. Zakina mbaddemu FDC zemwenyu ebintu ebimu byasangukawo. Ate nga tujja kukola ki? Ekyenjawulo ffe tetujja kkiriza kyaffe kusangukawo. Oli bw'ali ensimbi ng'ono kyali waffe yazibyako nga tukola tutya? Bwe tuwulira bano babedi nga boogeza ebirimbilimi nga nabo tukola tutya? Kubanga twagala okulaga ekifaananyi ekituufu. Si kulekawo ntono kyali wange yalidde ensimbi kamulekewo ng'akola ki? Ng'asaavinga abantu baffe. So n'olw'ebigambo ebyo njagala okubeebaza mmwe mwenna abeenyigira mu nteekateeka eno. Njagala okubeebaza abawaddeyo obudde bwammwe okujja olunaku olwaleero okulaba nti tulonkinga nga Makindye East enteekateeka eyawamu okulaba nti tukunga abantu baffe. Njagala okubeebazaako ensusu mu nnaku 2-3
kaadi ze babawadde mwalaze nti tezimala. Kati naawo mukulu Ssemugombe ekyo kiraga nti Makindye East yanjawulo, abantu baagala enkyukakyuka. Kaadi ze mwatuwa wane waffe zaggwawo olunaku olukola ki olusooka. Era olw'eggulolo lwennyini registrar ne badduka ne bafuna kaadi ki endala wamu ne ssentebe. Ekyo no kiraga obwagazi n'obuganzi obwa NUP wano ewaffe mu Makindye East. So twagala okubakubiriza naddala abo ba senior citizens. Nina ba senior citizens bendaba eri emabega bakadde baffe. Twagala okubeebaza kubanga kino emikiki emito kino gy'olaba ekiwera kikumira nnyo ku magezi gammwe. Abamu bagenda ne balowooza kibiina ky'abavubuka bato, bano abaana basomyeko bano abatakwatangako mu kintu ate kiki. Tulina n'abantu abakulu abakadde ddala ababadde balwana Museveni olumu nga naffe tetunabakola ki kuzaalibwa naye nga balaba ebintu ebikoze eki ebitambudde bulungi. So munzikirize nkome wano tugende mu process ey'okulaba nti twaniriza abo bonna bonna abagenda okwewandiisa mu Makindye East. Naye mbaŋŋanyi bantegeezezzaako tetulinawo ne bannaffe 2-3 abazze abagamba nze mbadde chairman wa kyalo, naye guno ogubiina ogwa musajja atali eyo guvuddemu. Kino ekibiina kya General Museveni kikoze eki? Tubayina bantegeezezza nti ssentebe ndowooza ssentebe yandize n'akakiiko ka Vundiki nga sinamaliriza kubanga ssentebe wa kyalo naye agamba sikyabikola ki sikyabitegeera. Ntegeezeddwako n'abalala weebali wano bajje wano bajje wano tubawumbisa batugambe ebigambo 2-3 nate tubanjule mu kibiina eky'abantu. Ssebo ssentebe owa constituency nja kusaba abantu bo bano bawe omukisa bogere ebigambo 2-3 na lwaki eri bavuddeyo okulaba omusana guno naye n'okwegatta ku maanyi gaki mu lujjudde ebyaffe byaki bya lujjudde. Bassebo ne bannyabo buli omu kiti kye nsanyusa okasa. A people power. A people power. Nze Bazeketa Ssenyomo Simon. Okusinga bampita Bazeketa.